Sentebe. Mukusindikayo. Osiya vudese. Naye musaza nzagala otumonyole. Lwasi bagenze ku mukolo nga tebatugamba. Kyama ina kugamba. Kati nze pala na musi. Kiki kyansobola. Gukali ko wanfunira omukazi. Soka baganda ogiraba. Baganda temuli kalungi. Ate tutya Sentebe. Lwasi ku mukolo omulala oba zibadde muntu kafudde oba sisi yonna muziyita naye mukolo mugendayo kanebuunya ezo mpisa kabeera simulungi. Ate era munnange Sentebe najja kuyita nga sikulaba. Apaana. Nyataka kati Sentebe obuzibu obuliwo bumanyi. Omukazi ansobedde. Mukazi si. Omugole. Eyani. Owange. Omukazi anfukidde ekizibu si kitegeera. Hali zikoze muze omukazi nsezi. Nziba nawulira obulisimanyi. Bangamba. Nga mpya taata ayogera. Yangamba ebintu ebi. Omujja wano. Naye ayina ebintu bibiri. Abyagalira ddala. Era miziro gye nakabbiro konza ate taata biki. Nangamba akabbiro ke bijanjalo. Omuziro gw'entula. Situufu. Naye Sentebe omukazi ali entula alinga akuuma akasakasooli. Ate omanye siraba. Omuntu asuuka. Ebintu basuuka sebu. N'olya n'omuziro gwo? Ani siri bwetu. Esokubiri. Sentebe. Kati giri myezi meka? Giri myezi. Kati sirabika mukazi kalina lubuto. Yes! Osobola kulaba mukazi ne kabeera lubuto ne batandika okulya ettaka nga kalya wa toilet. Lubuto basobola okulya ekintu yonna. Nze nalabako omukazi e Zambia nga kanya Amakovu ate kanya Amabisi. Amakovu kana katambula gala. Kakamunya. Naye nga bwe bateri lubuto nga kati olubuto olukoyesa n'okulya omuziro gwo. N'olya akabbiroko ebijanjaledde beezi azimazeewo. Kandi kati siri bwetu. Tosobola kuzigaana muntu kulya bintu yenna ze banyagala. Ate lwaki Sentebe? Esaakubiri siri bwetu. Baziweeyo ku sente. Sente ate sizirekawo. Kuba nze. Nkuweeyo ku sente? Ate lwaki Sentebe? Andi kati siri bwetu. Omukazi nazifuna ennungi wadde nga zaali tebalya entula tebalya tebanya akajanjaalo. Kati olw'okuba zitandise okunya ebyo ebijanzaali sitegeeza gwe kasevinga. Siraba nyama yagumu esitundu. Ebijanzaali 2-5. Olunaku mulya koota ya bijanjaalo. Kakati Sentebe kyogamba neeyagale bweyagale. Era funa 25,000 zimpe nange zigende zibeese zeekolera.